Owoomerwa enva z'ekyennyanja nga ziri thick and creamy nkwaniriza ku Ugandan kitchen nate mu vidiyo yaffe. Leero tugenda kubeera nga tulaba batya osobola okufumba enva empoomu ez'ekyennyanja ekibisi nga ziri thick bulungi nnyo, ziri creamy, kiri tasty. Osobola okiriira ku mmere yonna gy'oba osazeewo kuba nga okiriirako. Kusaba osubscribinge, likinga, sharinga, onyiige kade. So wano tutandika nga olongoosa ekyennyanja kyo. Singa oba wakiguze nga tebakikuggiddeko oba obugundi obwo bubeerako, beera nga kati otandika okubeera nga okirongoosa mu sides zonna, buli wamu wonna, okisale n'ebyenda ebyo ebibeeramu obeera nga obiggyamu. Oluvannyuma tandika okubeera ng'okisalamu pieces okusinziira ku bantu bameka b'oli mu kubeera nga opreparingira ewaka, era osobola okusalawo okubeera nga okifumba bulambalamba bwe kityo nga bwe kiri. To my returning subscribers, neeyanziza nnyo, neeyanzege okubeera nga munsupportinze up to this time. Mwebale kubeera nga mukomawo ne mulaba video ne mulikinga ne musharinga, kitegeeza kinene nnyo gye ndi. Oluvannyuma wano nga maze okubeera nga nsalamu pieces bw'otyo nga bw'oziraba, tugenda kuddamu tubeere nga tukyoza because osobola okulaba nti kati omusaayi mulimu, era omusaayi buli w'ogenda ng'osala ne weeba nnyama ne weeba nkoko, at times egende releasinga omusaayi ogwo. So buli w'osala beera ng'omakinga sure nti oddamu n'oyoza enva zo paka nga zitukudde, era wano osobola okulaba nga maze okuba nga nzooza bulungi nnyo, zitukudde bulungi. So nkusaba obeere nga onnyambako okuba nga channel ekula yeyaawo Ugandan kitchen, ogitypinga mu YouTube babeera nga bagikuleetera, yeyo channel bwetyo bwefaanana profile pic yaayo. So beera ng'ojjawo onyige ku subscribe button, kiba kitegeeza omaze okusubscribinga, ddamu onyigeko, obeere ng'ojja wano wansi ku notifications, obeere ng'onyiga ku all, awo kitegeeza ojja kubeera notified buli wemba nga nina video empya yonna gye ntaddeyo ku channel. Kusaba obeere nga olikinga buli w'oba nga olina video gy'olabye ku channel. Kino kinyambako okubeera nga video zange ziteekebwayo, kinyambako with YouTube algorithm, ne kinyambako okuba nga channel ekula video okubeera nga zitambula. Nkusaba obeere ng'osharinga with your family and friends, era osobola okubeera ng'ontegeezaako awo mu comment section ki kye wandiyagadde okubeera nga olaba ku channel. So kusaba subscribinga, likinga, sharinga. So wano tutandika okubeera nga tufuna ingredients zetugenda okubeera nga tukozesa. Tuyinamu akatungulu, tuyinamu nnyaanya, tuyinamu katungulu ccumu, tuyinamu green pepper, tuyina carrot, omunnyo ne spices awo endala, black pepper. Ebimu some of these ingredients kisinziira ku ggwe biki bye wandiyagadde okubeera nga otestinga mu mmere yo. Osobola okubeera nga either oyongerako banga obirekera, n'ennyaanya zino osobola okubeera ng'osalawo n'okozesa tomato paste, naye asobola okubeera nga akukolera ddala bulungi. So wano nga ndi mu kubeera nga ennyaanya nzisalaasalamuko bw'otyo nga bw'olaba. Bwe guba gwe mulundi gwe ogusoose ku Ugandan kitchen, nawe nkwaniriza nkusaba okonsidalinge okubeera ng'osubscribinga okunnyambako okuba nga channel ekula. Likinga video and leave a comment below. Let me know what you think about the recipes awo mu comment section. Kusaba obeere nga onnyambako okuba nga you share with your family and friends. So wano nga maliriza okuba nga nsala green pepper then ne carrot, bino byonna bw'oti nga we tuli mu kubeera nga tubisala, tugenda kubeera byonna nga tubigatta mu blender, tubeere nga tubiblendinga bulungi nnyo until everything is smooth bw'otyo nga bw'olaba. Era osobola okusalawo n'obeera nga bino byonna obiteeka ku baking pan bulungi nnyo, n'obi oilinga, n'obi salting oba n'obigattako ne black pepper, n'obeera nga obi bakinga mu oven oba obanga bi roastinga, then oluvannyuma n'olyoka obeera nga ate obi blendinga. Then wano tubeera nga tukozesa roots za coriander because as twagala coriander ono abeere nga awulikika oba nga awunya bulungi nnyo mu ingredients zaffe zino, ate nga roots ze zikyasinza okubeera nga ziba nka bulungi okubeera nga zireeta that strong flavor eya coriander. So wano ze tubeera nga tukozesa ne tugattamu black pepper bw'otyo nga bw'olaba, then beera nga muno oyiwamuko ku tuzzi otusobozesa okubeera nga blender yo erunninga bulungi nnyo. Toyiwamu nnyo mazzi mangi because gajja kubeera nga gatwala a lot of time okubeera nga gareducinga. So wano beera nga oblendinga paka nga buli kimu kyonna kiri smooth bulungi nnyo. Meanwhile wano mbeera nga nteekako pan n'ebeera nga
preheatinga bulungi, then tugenda kubeera nga tugattamu butto. At this rate bw'oba ng'oli muntu atayagala kubeera nga mu recipe eno ogattamu butto naawe osobola okubeera ddala nga okikola nti ogireka bulesipa nebeera nga eddryinga bw'emaliriza n'obeera ng'oleeta ziri ingredients z'oblendinze n'obeera nga oziyiwamu. Naye because nze leero nakozesezza butto, so oluvannyuma nga butamaze okukyamuka beera nga kati oyiwamu blended ingredients ezo obeere nga kati otandika okubeera ng'ozitabulamu oba ng'ozifumba ku muliro omutono nga bw'otabulamu every now and then paka twagala zibeere nga zireducinga amazzi gali gonna ga reducinge tusigale nga tuyina thick paste eyo gye twetaaga. Tuwerabira kubeera nga onyiga kade kubeera ng'otaninga on notifications zo obeere notified buli wemba nga nina video empya yonna gye ntaddeyo ku channel yange. Nkusaba obeere ng'onfollowinga ku Instagram gyendi Ugandan Kitchen, ku TikTok gyendi Ugandan Kitchen. So beera nga kati otabulamu every now and then okwewala okubeera nga bisiriira wansi n'okubeera nga eno yonna ku sides obeera nga obijjayo, but also osobola okubeera nga obikkakoko paka nga webigenda nga ingredients zino zigenda zitokota amazzi ago gasobola okubeera nga gareducinga ddala paka nga gonna gakalidde ddala. So wano oluvannyuma ng'olaba nti nno paste yaffe tugifunye osobola okulaba nti amazzi temukyali bulungi nnyo. At this rate mbeera nga ngattamu omunnyo, then obanga oyina any other spice gye wandiyagadde okubeera ng'oaddingamu mu nva zo kati osobola okubeera nga naawe ogigattamu. Nakozesezza turmeric oba kye tuyita ekinzaali, ne mbeera nga nakozesezza ne fish masala. Bw'otyo nga bw'olaba because nva za kyennyanja, so anything to do with fish osobola okubeera nga muno okikozesa bulungi nnyo. Osobola okubeera ng'era bw'obadde oyina other ingredients gwe ze wandyetaaze okubeera nga ogattamu mu nva zo, at this rate osobola okubeera nga naawe ozigattamu okusinziira ku taste zo ne preference. So wano nga tutabulamu okumakinga sure nti no ingredients ezo zetabudde bulungi, then beera nga ofuna amazzi amatonotono oddemu obeere nga oyiwamu bulungi nnyo okumakinga sure nti no byonna byetabudde bulungi nnyo. Then tugenda kubeera nga muno tugattamu ekyennyanja kyaffe bw'oti nga bw'olaba. Nasazeewo okubeera nga blendinga ingredients because nabadde saagala kubeera nga ntuuka okusavinga enva zange nga zirimu ezo carrot, simanya green pepper and all that. So wano beera nga ofuna cooking cream, nasoose kubeera nga mu blendingamu. Jjukira nabalaga nti osobola okukozesa olububi oluva ku mata n'obeera ng'olukozesa mu kufumbako. So at this rate wano nga ndutaddeko wali eri ne blendingamuko, then nembeera nga wano ndukozesa mu kufumba. Oba osobola okubeera nga okozesa coconut cream nga we nabalagako, engeri gy'osobola okubeera ng'ofumba ekyennyanja nga tukozesezza butto n'obeera ng'okozesa coconut cream ne kivaayo nga kiri so yummy. So beera ng'obikkako kitokote bw'otyo nga bw'olaba, makinga sure nti nno enva zo zitokotera ku muliro omutonotono, zisobola okubeera nga zivaayo nga ziri thick and creamy. Awo otuuka okubeera ng'oyagala kuba ng'okyusaamu okikola n'obwegendereza kuba ekyennyanja kiri so delicate, so makinga sure nti nno okikyusa mpola bw'otyo nga bw'olaba n'ofumba paka nga buli kimu kyonna kiri ready bulungi nnyo, ng'eya soup ali thick bulungi, ali creamy bw'otyo nga bw'omulaba n'obeera ng'oganishinga ne coriander. Osobola okubeera ng'osavingirako amatooke, omuceere, akawunga, chapati oba okusinziira gwe ky'oba oyagadde okubeera ng'okihavingirako. Until next time, please like, share and subscribe. Osobola okubeera ng'okola fish platter bw'otyo nga bw'ogiraba. Osobola okubeera ng'okola kino ekya coconut, osobola okusavingirako ako kaceere oba any other food oba amatooke agafa aga bulijjo. Please like, share and subscribe. Let me know what you think about the recipe on the comment section. Until next time.